agatari mbokende vumwana achatu wadde chengira chobusiram achatu wadde chengira chobulam teri kasera kajitawo wabula Allah subhanahu wa ta'ala jirula abantu naba jambulam bwensi naba sambulam oboru vanyuma oboru wansi wetaka omusajja omuyivu Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala ne banne abakulembera bayogeranga ekigambo ekyagala okufaanagana naye kankijje ku Dr. Abdussamad rahimahullahu ta'ala yagamba nti inna fi nuzuli gais faruhun inda alfallahin mulwolengera enkuba ng'etonnya yagamba nti enkuba buli wetonnya mubaamu essanyu erigenda eri abalimi buli bagirengera ng'etonnya eyasize muli mutima afuna essanyu nakkiriza nti ketonnya insha allah kati bijja kumera naye yagamba nti wabuka inda ashabi lmauta naye enkuba buli wetonnya buli muntu yenna eyaziika omuntu ebiseera ebisinga abeera maziga ategeeza omukkiriza omukkiriza bw'alengera enkuba ng'etonnya atandika okufuna ennaku ku mutima gwe amakulu omukkiriza mu mutima gwe bw'alengera ng'enkuba etonnya afuna ennaku ku sayidi emu ate afuna essanyu ku sayidi emu n'ennaku ku sayidi endala yagamba ntino fafinuzuliha enkuba ng'etonnye mukoka mumulengera ng'ayita mu nnimiro fafihi imbatu basatin mulengera nga amazzi bwe gayita mu nnimiro allah ayisizaamu neyibanga ebimera bivaayo nebikula yagamba nti wa aina tasiru tofan mwemulowooza mukoka oyo gwe mulengera akulukuta abeera alagawa nga bwe kiri nti amazzi bwe gayita mu nnimiro allah ayisizaamu ebimera nebikula yabuuza nti mukoka mulowooza alagawa yaga nti bal ila maqabili mautana oyo mukoka gwe mulaba akulukuta agenze mu ntaana z'abantu twaziika abantu bangi ago amazzi gola gakulukuta allah agatwala mu ntaana z'abantu bw'asangibwa nga mulongofu ago amazzi allah agawugula n'agazza amabbali bw'asangibwa ng'ali mu bulamu bw'ensi ng'ajooga allah okuba twamuziika paka olwaleero enkuba yonna ebadde etonnya aseeyeeya abonaabona asomozebwa n'amazzi ago gwenna weesiimye nti enkuba ogyeggamye era oli muzikiti lowooza ku munno gwe twaziika ennabbingo gwe twaziika nabaziza gwe twaziika mu bitundu ebyenjawo subhanallah nga bwenna nga yonna nga bwejyetonnya subhanallah amazzi gonna gakka wansi ne gamuyitamu okolanga byokola byonna naye okimanyanga tibujja kukyenkya nga tukuziise era ensi erigenda mu maaso nga toli bakubirizanga sejjeemu okwerowoozaako ofissangawo kajja ne weefumitirizaako ne weerowoozaako ne wassa mu mbeera nga bakutwala nga bakututte mu nnimiro ng'oli mu ssanda ssatu gwe weeyise nga bw'oyagala okole byonna by'oyagadde insha allah seeka nkulembedde abadde ku myuziki ng'amwogerako abayimbi bangi baziikiddwa ennyimba zaabwe zasigala emabega bujja kukyenkya ng'okola effujjo lyonna naye ffe tujja kuziika era ensi erigenda mu maaso nga toliri mu qur'aani mu suula eno eyabirimu essatu alimuminuun aya 15 bw'ogyetegereza yatandika nga allah abuuza kibuuzo essuula eyo gyembagambye yabirimu ssatu alimuminuun aya gyembagambye 15 wentandikidde yagitandika allah ng'abuuza kibuuzo yagamba atya afahasibitum annama khalaqnakum abatha
era ntumwe mulowooza nna batonda n'embassa mu bulamu bw'ensi abasa nga muzannyo muzannyo kola byammwe gwe n'owangaala ng'okola bibyo ebya Allah ng'abiwummuza ne bagamba nti myuziki mubi n'ogaana okuwuliriza n'osigala nga bwotyo bw'otambudde bwotyo bw'owangaala ne bagamba nti Allah yagaana obwenzi n'osigala nga ku wiikendi subhanallah ng'oyingiza ne ku jjuma ng'oyingiza nga n'omukyala afumbewo nga temuli bawoowe bwotyo bwagala okuba nti n'owangaala omuzaddemu abaana bana wagaana omuwoowa agati munange haji gendeka insha allah taata abeerenga akulabako noga nsiina kaddense ndibize bwotyo bwagala okuba nti n'owangaala ne bagamba nti Allah yagaana riba Allah yagaana shiriki Allah yagaana omukyala yenna okugatta ku mutwe omukyala yenna ateeka ebiwuzi ku mutwe omukyala yenna agatta ebiviiri ku mutwe nga maluuna ali mbakyala 30 Allah beyakolimira bagaana okussa ekintu ku mutwe ozze mu darusu nga mu mutwe olinamu ebiviiri oba mweramu ebiwuzi naye nga nabbi alisenga alagidde agambye atya laana llah allah yakolimira omukyala yonna aliwasira omukyala yenna yakola saaluuni nga yayunga ku banne wali mustawsira n'omukyala yenna asabye bamuyunge ku mutwe hadisi mpanvu nga allah akolimidde nga nabbi akolimidde omukyala yenna alina wiivu mu mutwe alina gaviiri ku mutwe allah akolimidde kuba bisibye n'abisibye wali washima wali mustawshima n'omusajja yenna alina tatu ku mubiri allah byategese mu jahannamu eri omuntu yenna alina tatu ku mubiri insha allah olikitegeera ng'otuuseeyo tatu kubanga tatu kyuma omuntu yenna akyessaako essola zonna zikomaawo kubanga kiri kyuma ate nga tatu erwaza kansa ekyo mukimanyi nti tatu erwaza kansa kubanga ekosa entambula y'omusaayi n'omubiri n'okutuyana n'ebisigadde wabula allah akolimidde omukyala yenna ateeka ebiviiri ku mutwe abimuteddeko noona gwe babisibye walmughayyiri khalkillah mulawina omukyala yenna eyeyerusa allah mukolimidde era allah ategese ekyangwe ategese enteekateeka ye bajja kubanga bamukolokota yenna asigale nga kawanga bakwate omukyala yenna ayunga mu mutwe ebiviiri bawalule bamukole byonna ebikolebwa omukyala oyo era byonna byonna bisomesebwa subhanallah waba tebikwatako bwe wangala nga bw'oyagala gyetulaga wala ffenna teri yali atuseeyo beman kharaja minna la yarjia yenna afuruma tadda sheekha muzaata yagera teyadda dokita kalisa agera teyadda ejjo okuwesa ejjo po samwogerere bamubise wuuyo insha allah ku manda enkya bamuziike tagenda kudda nabbi yagenda teyadda buli kyenkya nga bakututte insha allah oyagala oba tuyagala tojja kudda naye ensi erigena maaso nga twalimiwe gwe weyise nga bw'oyagala okole byonna seeka n'akwata omuzindaalo n'akugamba ensonga n'ogaana okugisa mu nkola bwirwaku taano osaala ejjuma sheekha buli wasomesa abanga yogera ku gwe buli lwa manda obeera mu darusu olina puroguramu ya darasa insha allah bibillahi taala ku manda wano woobeera lwakubiri wali woobeera naye ogambye okukyusa mu neyisaayo nawe otudde awo otudde olina 5 oba 2 oba 1000 ova kulyazaamaanya totidde allah ova kulyazaamaanya wabula zze mu darusu n'embeera eyo emmere gyotwalira ab'ewaka omala ziryazaamaanya okoze byonna by'okoze wabula allah abuuzizza mu qur'aani aje nsoma afahasibitum annama khalaknakum abatha
neva ntumwe mulowoza nabatonda nemba sambura mu bwensi ngahadasa ngamuzanya muzanya Allah abuza nti bwokyo bwogenda okuwangala nga byosanga byokola Allah yagamba nti wa annakum ilayna la turjaun bantumwe temulowoza tebujja kukyenkya ngamugisitwa kyetuli Allah abuza nti bantumwe muli mundawo temuli mumbeera erowooza nti bujja kukyenkya nga tugisitwa eri Allah subhanahu wataala ze ndi muwandiisi wa bitabo mu kaseera Allah kaba mpadde empandiika ebitabo naye nsinga kuwandika byaliwalabu byokka byokka olw'ensonga nti Allah lwampaako obusobozi omwaka 2018 nawandika ekitabo ne nkifulumya bakiyita rihlatu lmaut olugendo lw'okufa bwe twagenda mu lockdown nga batutadde ewaka ne nkiddamu buto ne nkiwandiika olw'abantu ab'enjawulo Allah be yajja nga ajjulula ne kye nalabako ne ŋŋamba nti insha allah ka nkiddemu nkiwandiike buto era nkyakiwandiika mwenassa baseeka abazze nga bafa n'abantu ab'enjawulo nga si baseeka abazze nga bafa nga mbogerako ebigambo eby'enjawulo naye kuseeka muzaata nga mwogerako nabagamba mukitabo kyange turajiron seeka muzaata yali musajja nga idha kharaja bwe yabanga afuruma nga atambula nga biyatta muzaata yali musajja muyonjo yali musajja muyonjo waidha dakhala ila dabatihi yali musajja nga bwabeera ayingidde mu motoka ye subhanallah nga muzaata bwava atudde mu motoka ye eritajafati wagirengeranga ngaenyeenya nga lwaki enyeenya eraga nti muzaata mwali atudde yabeeranga ekyengerawo mwamulabanga nga se wa haji al haji oba banne kubanga masikiri yekyengera mukwano gwe ne seeka bosa ne seeka muzaata balina enkolagana yabwe ey'obusiraamu mukimanyi wabula nga muzaata abazza ekyengera tusaala ffenna awo ekyengera mu jamaa yakutubanga ne nagamba ntya wa idha takallama nga muzaata bw'aba ayogedde nga sumia ng'eggwanga lyonna ligamba nti muzaata ayogedde wa idha sakata bwe yasirikanga nga sumia ng'eggwanga libuuza muzaata ng'asirise naye nawunzikanga ŋŋamba ntya yaumun rafa'nahu samata bwakyenkya nga sheekha muzaata nga tumwetise ng'asirise yali asirise twamusa kigoogwa ayagala muzaata waali olwaleero genda ekigoogwa wali ku stage oveeko awo ku stage insha allah ove mu takisi oba ku piki ofune piki ekwambuse waggulu eri 12 insha allah ojja kusanga ennimiro oveeko oyingire insha allah mu nnimiro eyo ojje ng'otambuza ebigere jjamu engatto kuba mulimu ebirime nga bikyali bito jjamu engatto zo insha allah ojja kusanga ettaka eritumbiziddwa ojja kusangawo omuti gwa kayembe n'omuvakedo muzaata asulaawo okuva 2 paka olwaleero sheekha muzaata asulaawo ani gw'olinza affe okyuse neeyisaayo ennyama ennene eyo gye mbagambye muzaata n'ennyama yennene n'amaanyi ge n'eddoboozi lye n'eddoboozi lye swamata wa sakata wa rafa'naahu allah wakeza ekyanga muzirikiriza ne tumwetikka ekigoogwa kye twamuteeka nga si wakudda ila kiyamisa gwe naye anyasinga amaanyi gwe naye anyasinga ekiwago gwe naye anyasinga eddoboozi gwe naye anyasinga sente lwaki ogane kwamukyuseneyisaayo lwaki buli seeka jja nayogera ku mizeego ku muzeego laze mutaha lwaki ogane kwamuka ku muzeego lwaki weerabanga ow'amaanyi bategeeza nga sente kirimu mu Qur'aani mu suula eyo eyankaga mwebiri aljumua aljumua yesuula mu Qur'an nkaga mubiri eri mu juzu kagisamiha wonagisanga insha allah
Gusoma aya yomunana. Allah ya gamba atya. Ya gamba fe. Nange kamba gambe. Allah ya gamba nti kul. Bagambe nti inna almauta. Mazimembera. Eichi wakufa. Mazimembera. Eichi wakufa. Alladhi tafiruna minu. Abasingo bunji nga bajituka. Nga bajira mila. فإنه ملاقيكم الله تجمع تكففنا وتسيقنا تجففنا تجففنا يا كما الله ثم تردون بجا بتشانجا منا نغا مجيزيتوا منجا بتشانجا فنا نغا تجيزيتوا الى عالم الغيب والشهاده الى الله عالم الغيب ككنسم كمانيا ebikweke bwabantu otukwese ebintu bingi otukwese emize mingi eswala ziri ttaano osalako ssatu osalako bbiri ffe tetumanyi twakugamba nti nno omusiraamu ekirevu kye akiregeko oba ogenze mu saaruuni ekirevu okijjako twakugamba nti omusiraamu omusajja empale ze azikendeeze naye emparo ziri nnyamu twagamba nti omukyala yenna bwabanga anaatambula yeebikkirira naye enviiri ziri bweru wagala okwebikkirira naye weeyise nga bw'oyagala Allah agamba atya bujja kukyenkyanga mujjiziddwa eri Allah kagenza mukumanya algaibi byemujja nga mukweka abantu washahada ne byemujja nga mulaga abantu naye eno ensi ايجي دما صنغا تريم والله ايجي دما صنغا تريم رمى القران مسوره يا يانا غافر الله انغا تسمسا يا غامباتا فستذكرون ما اقول لكم منجكم جكرا يونا يما غامب يوالي والله بريجن جانغا الله تسمسا ne Allah agamba atya mujja kujjukira byonna bye mbagambye olwaleero weeraba ng'akyalina obudde weeraba ng'alina amaanyi wabula Tanzania n'obunene bwayo Magufuli nga ye pulezidenti Allah yamutta Allah pulezidenti mulamba Magufuli yamujja ku ntebe ne bamuziika kati omukyala yafuga olwaleero Jacob Oulanyah Sipiika wa Parliament eyali omulonde mu Parliament yajjamu mirundi mibale akaseera katukango wa Sipiika nga Allah mumuggyeeko eyali omumyuka yali mu ntebe olwaleero ensi erigenda mu maaso nga toliimu efissaawo kadde weefumiitizeeko weerowoozeeko osusse okujooga Allah subhanahu wa ta'ala hadisi eno mpanvu إبقى أبي هريرة رضي الله عنه يتسمسا ناتوكا مانتي نبي صلى الله نبي عليك أنغا سمسسا نبي يا كامبا صلى الله عليه وسلم نبي يا كان سبعات أبانتو ميتيكم سامو يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله نبي يا كامبا أنتي أبانتو ميتيكم سامو الله يا كامبا أنتي أجاكو wansi w'ekisiikirize Allah kyagenda okussaawo mu kaseera ng'ensi yonna nga terina kisiikirize okuggyako ekyo Allah kyalibataddewo yaumul qiyama si nyangu ng'etandise ensi yonna nga qaan sosofa nga la tara fiha uwaja wala amta ensi yonna nga museefe omusana Allah ngagusembeza nga guliako enjuba egenda kwokya abaana b'abantu basirire babonebone basomozebwe ne Allah nabbi atugambye abantu bamiteeko musanvu bo Allah atugambye ajja kubanga abataasa mu kaseera ng'ensi etabuse naye ng'abamenya ng'abamenya nabbi omusajja omuntu omukuko yagamba warajulun n'omuntu yenna dhakara llah khwaliya afisisaawo kadde ng'ali yekka khwaliya ng'ali yekka n'abanga afumitiriza allah subhanahu wataala n'abanga alowooza ku allah we n'amufumitirizaako
ففاضت عيناه نظر السماء omuntu yenna alikaaba ng'ekimukaabya ddiini ye ng'ekimukaabya enneeyisa ye embi olina emyaka 25 olina emyaka 15 olwaleero naye Qur'an yagaana wabuli kyenkya nga Allah akutumizza nga Qur'an yagaana gwe amanyi kyolisiza masala sabata ekiswala ekyakusumbuwa olwaleero تحياتي يا غانا توينك اتك فرسيك اقصد السيمو ولي بيسي قرآن يا غانا تحياتي يا غانا ومجالا يقرموك ووا وجالا مدفن بيرا ايارربا ومجالا ايارسا ويونغف متوى ويامبرن ويزقواتا ايبيونا الله يا غانا نيبولي تنجانا الله كتبزا الله يا جامبات يا والنازعات غرقا يا جامب الله انت انزليت مريكا زنكي غرقا اذا زيكاندو كتوالا او كونيتيرا غرقا توكاندا كفابو في وابرا غرقا اوجا كسانا و كسانا انفا يا متكبي تولي ننفع يا غرقا ننفع يا نشطا وولا الله تقانت والناس يحاد غرقا الله قام من تنزليت النمو وكولا إذا زيكين دو كجمروم موسورا نقا الله كتمزا زيكون دي تري نقا غرقا والناشطات نشطا نيوم انتو يناجوك الله ممكن من تيرين دي انفا انبي نجم كميسا انفن آيس جزيزا وانجا كتك فونا ومرا ممكن يناجوك الله انتو انفاي اتشوكا يرمو نمو انجا جوك الله توامر بانجا تنين انجا تمو كامبا يغانو كتولي لزا صدق الله سعزيزي يا إمام الزيزي صدق الله سعزيزي أي الله صبر وسنوه منتوه يقول يقول ومن المرسل كبرك اتساوي تشوكفا كان يولو وير مانغا تاي نوم سجو وامان وير مانغا ينوم تشارو وامان وير مانغا ينالي النا ني الله قال كتوميا لا إله إلا الله منا مغيبا غامبا esawa zaalinga mukaago ogw'ekiro musanvu naye nfune tuliseeka oluwa ne baga nti kikyengera nabaseeka jyange otuyambeko taata gundi avudde kulabwensi musajja mweru nnyo natufuna ne nfuna mukikyawo netusigadde ne ntuukayo saa zaalinga 8 ndaba okubadde okujja bwali subhanallah sawa 8 malayika za allah nga kyezikoze omuntu wa allah nga kyekyo kyennyini ekiri mu hadithi ekirambika enfa embi ey'omuntu yenna ali kuno ku nsi ng'ajoka allah subhanahu wa ta'ala zibeera 10 tebeera emu naku lw'oliba ng'otambula kubanga hadithi mpanvu mu riwaya ez'enjawulo oliba lumu otambula olirengera omusajja akutta essanda oba essuuka nga nzirugavu oli mulengera ng'ava omuliro mu kamwa ne maaso oli mulengera ng'akutta omutayimbwa nga tali yekka ng'ali mu kibinja ne bannaabwe wabuli kyenkya nga allah ageze malayika ekukimye nga bwekyo bwezze olitegeera nti allah si mwangu n'akatono era zaamukwata kubanga omusajja alijja ekyeggulo nga bulijjo ku ssaawa 6 hajjati adda enkulu okumukyusanga subhanallah nga yenna afujja
avo musayi mukamwa ne munyindo ne matu ngaje nali awo kusanga munana ngatutusewo mu nyumba ye makama nene sacha mugagga wabula okumuchusa nyinemo tumutereze tumunaze subhanallah ne tumusula tumusefuka tanda akali amabali yawo ne tuulire ekiyika ne tuulire ekiyika okusembera bwe kuti nga olulimi luyise wansawo olulimi luvuddemu negana amannyo nga zaagakuttemu ne ziyuzayuza emba zino emba nga baziyuzayuzizza nga zonna zirebera nga kyezaamukoze nga si kya bulijjo nga yenna ayiika buyisi n'amannyo nga kkumi n'ameka nga gayise wansi nga zaamukutudde ennyingo zonna nangatajati jangu ajati najemagatajati ono omusajja kinanga ntiseeka nkutegeeza nange ngenza okuzukuka nga tata gundi ali bwati nange simanyi seeka nange simanyi yeerasenga mulamba yeebasenga mulamu nange mbadde muzukusa ekiro subhanallah mpulidde ng'ayiriikira mukwatekwateko seeka nange nkutte mu musaayi naye tata gundi abantu bonna bamutya mutuyambeko omuteeketeeke agenda aziikibwe lowooza kukaseera ng'abantu bakutya nga bakutya nga mukhiifa nga allah engeri gy'akutya mu bulamu bw'ensi nga bakutya nga nyirimu omusajja motoka ziringa nnya zemmanyi nga zize ali mu kikomera sajja mugagga sajja muyonjo la ilaha illallah nga emba nga baazikututte olulimi nga luli ku ssowaani baluseseemu amannyo gali ku ssowaani bagajjeemu nga yenna ayiriikira ava omusaayi maaso matu ne mu nnyindo zaamukoze ekyo ekyo tekyewuunyisa kuba quran yajjanga kyogeraku ebyo tebyewuunyisa tebyewuunyisa ebyo omuntu yenna ajooga allah nga nkunzika nkiddamu yeerinda ebifo ebiri tubagambye byonna allah byabeetaaza bali abaitum muganye okutuwuliriza tubagambye nti allah kino yakikkiriza allah kino yakigaana muganye otuwuliriza naye mwerinde olunaku nga allah abatumizza mulimanya nti allah byonna byatugamba byamazima byamazima teri abikutaasa nga bakukibye teri aliyingira mu nsonga zo kuba qurani mubitundu byonna etulaze nti ojja kgenda wekka oli ku lulwo nange ndi ku lwange naye omuntu yenna alowooza nti waliwo ali mutaasa mu kaseera ng'ava mu bulamu bw'ensi bategeeza nti oli ku lulwo nange ndi ku lwange naye n'ensi erigenda mu maaso nga toli hadisi eno eva anas bni malik radiallahu anhu omulamwa gwaffe wentandikidde era wenkyali gugamba aina alfadul fi ziyati almaryam fi ziyati alqubur fadul ziyati alqubur obulungi obuli mu kulambula entaana obusiraamu bwatukkiriza okulambula entaana nkiddamu obusiraamu bwatukkiriza okulambula ku ntaana ne butulaga nti bw'oba ogenze okulambula entaana bino ojja kubikolanga bino tojja bikola omuntu yenna n'akola allah byeyagaana ekyo ng'ava mu busiraamu kubanga ye ntaana nzibu bw'oba okoledde allah byeyagaana oyo oba ogenze mu shiriki insha allahu taala ne bashekha abajja mu maaso n'abalijja bajja kubanga insha allah batujjukiza biki allah byeyagaana okukolebwa ku ntaana nabiki omusiraamu byakola nga atuse ku ntaana wabula kyenjagadde olwaleero mugaso ki oguli mu kulambula entaana hadisi eno endi maaso ereesa emigaso esatu insha allah gye mbamba jukizaku olwala insha allah mbeere nga nkomaawo biidini subhanahu wataala anas bni malik allah asima mu ye radiallahu anhu qaala hadisi eno eyina riwaaya kyeze enjawulo wabula asulu yaayo eri musilimu yajjenga bwogera mu tirimizi ogisangeyo bwogera mu ahmadi ogisangeyo bwogera mu abu dawuda eyina riwaaya kyeze enjawulo buli omwagireesenga ajyogera buwe
ne inshallah taala olwalero njirisenga njija kumukande wafe ahmed kama ahmed rahimahullah taala nga ya mutwalo gumu mwenkumi satu mubina mukinana mumusanvu imamu atugamba atya nabbi yalekanga agambye nti kuntu nahaituku an ziyarati alqubur nali nabagana okulamula entaana nabbi yatandikanga agamba atya kuntu nahaitukum nali nabagana okulambula entaana ekyo nabbi akyogedde olw'ensonga ensobi mpitirivu ezaakolebwangayo bangi abaagenda ku ntaana nga bazisinza bazisaba emikisa okulima ebijje mu mbeera eyashiriki byonna byonna obusiraamu bwabiyimiriza bwagamba nti genda ozirambule osabire bosanzeeyo oveeyo ensonga eberewe okuzirima okuziyoyota ekyo si kikyo insha allah okwangisa omuntu abeere ng'azirima abeere ng'aziyoyota olw'ensonga nti okuzijjako omuddo ekyo si kibi naddala ng'akikoze nga talina shiriki gwakweseemu wainama omusiraamu ajja kuzirambula nga tezirimu mu kisiko nga ziri wezirabibwako insha allahu taala naye nabbi yatuwa ensonga zaali ssatu lwaki omusiraamu alambule ku ntaana yagamba ensonga esooka fainahu yaliqu lqalba kigenda kukugonza mu mutima yensonga yakulebera olina omutima omugumu weerabanga ow'amaanyi webuli kyenkya ng'ogenze enkoowu enkoowu entaana ziri bbiri ezisooka ono asooka ebyemuke oli ye maama oli ye maama gwegenda enkoowu ojje ng'olambula ku bantu abo subhanallah ojja kugonda omutima wembatta enzijaawe ebijja mbirabyeko nabazibanga entaana azirimu ng'omumanyi oba tomumanyi ebbanga nomala nga olambudde entaana nga z'abasiraamu kyekisinga obulungi ekyo kyekisinga obulungi wabula genda olambule ku ntaana osabire ku bantu abo edduwa egambye etya salaamu eri etya assalaamu alaikum ahla diyaar abange mmwe abali mu ntaana mbaweereza salaamu ekikwogeza ekigambo ekyo obeera okakasa nti bano boogamba ekigambo ekyo mwebali wali wansi edduwa ng'eggwako egambo etya wa inna insha allah bikum lahiqun munnange nze akuwadde salaamu essaawa yonna nange nja kuba nga nkweyigattako duwa gwagisomye eyo eraga nti nno omugenzi omugambye otya nti nange ndi mu kkubo nzija essalaamu njikuweereza naye nabbi tugamba nti yaliqu lqalba kigenda kukugonza ku mutima ogende wewaziika taata wewaziika maama wewaziika omwana waasooka osemberekawo insha allah omutunuleko omusabireko ojja kugonda omutima ekyakugumya omutima weerabanga ow'amaanyi weerabanga ow'ekiwago naye buli kyenkyanga amaka ga amakulu nga ntuumu ya ttaka wallahi nga ntuumu ya ttaka eyo gye baakuŋŋaanya ne bateeka awo nga bukyankya nga otegedde nti amaka ga amakulu nga ntuumu ya ttaka allah asaasire byemuka musonyiwe waasula weewo entuumu ya ttaka yakola byonna saba allah kkirize byeyakola ebituufu saba allah musonyiwe byeyagwamu nga nsobi naye amaka ga amakulu ntuumu ya ttaka olwaleero osula mumaka ago n'okugula geeti n'oyingira n'oggalawo ne weggalira naye bw'otuulaako wansi osika ng'ekifaananyi nti amaka ago agalisembayo kuno ku nsi ntuumu ya ttaka lambula ku ndaani ojja kugonda omutima olwaleero ku makya sibuhi tewagisadde tewasadde sibuhi lwaki wabadde mu kitanda mbuliri bwo nga weebisse baayaziinye ng'owulira baakinye essala ng'owulira wagaanye okuva mu kikunta kyo oba mu ssuuka essola ziri ttaano esooka tewagisadde
tewajisadde wiki namba ekolebwa swala asatu mu ttaano wakasaalako bbiri esooka yeyejjuma eyokubiri insha allah yeyolwaliro nga tusadde zuhuri swala bbiri 35 osaddeko bbiri weyise nga bw'oyagala naye bujja kukyenkyanga amakaaga amakulu nga tomuyataka lamuletaano hadithi mpamvu Zayd ibn Thabit radiyallahu anhu yatugamba nti nabbi yalekanga asomesezza hadithi eyo mpamvu eri muslimu ya 24 mu 68 wabula tabaa ekyuka ogijjemu tabaa ki nabbi yalekanga asomesezza nabbi yagamba atya laula anla tadafanu yaga nti singa satya nti mujja kutya okuziika abantu bamwe nabbi yagamba singa satya nti mujja kutya okweziikaŋŋana la da'awtu llah allah nandi musabye an yusmiakum abawulize min adabi lkabiri mukigenda maaso mu ntaana ma asmaa minhu nze nga nabbi kyengulira kubanga ye nabbi ebiseera ebimu abadde asanga entaana n'alengera emiranga nabbiramu busamasiga nakaabala naye ekiri mu ntaana si kyangu ekiri mu ntaana si kyangu tereza ekinnya kyo nange ntereza ekyange imamu waffe ow'ekyengera twamuziika basheekhe bangi bazze nga baziikibwa menja kikundu ali wali maaso ogende enkoowe basheekhe gye bali ab'enjawulo naye tomanyi ddi nawa buli kyenkyanga allah akutumizza nga tutwala gwe oba nga mutwala nsi nga mutwala nsi lambula ku ntaana ofune omugaso ogusooka mugaso ki yali kulqalba ojja kugonda omutima neezo enviiri eziri mu mutwe gwe ng'omukyala bw'otuula mu ntaana mukyala munno bamuzikala enviiri ezizo naawe ali mu riba naawe ali mu bwenzi olwaleero naawe atayagala kusaala bw'okuba tooki mu ntaana waliyo ki tujja kussa musanda ssatu abadde yeenaaza tujja kunaaza bunaaza abadde yeeyambaza tujja kuzinga buzinzi abadde yeetambuza tujja kwekika bwekisi tukusse mu ntaana ensi egende maaso omusajja omuyivu doktor abdu samad rahimahullahu taala yayogera ekigambo ekyankutula yagamba atya law kaana mautu labdi saddan li hatha lardi singa okufa kw'omuntu kwali kusobola ensi okugaana ensi okugenda mu maaso lakana bantu muhammad aula bidhalik singa ennaku z'omwezi nabbi lwe yafa ensi yanekoa anye asinga oyo amaanyi nebbeeri naye nabbi ku mmande yafa nabbi yasaala ejjuma kubanga likulli abdin jumua kuno ku nsi buli muntu alina ejjuma gyagenda okusembayo okusaala wallahi oligisaala era bw'oligisaala ng'ejjuma ejja nga toliiwo ne nabbi naye yasaala ejjuma yesembayo obudde nga busaasaana nabbi ng'ali mu nnyumba omusujja nga gumuluma wahmaahu wa dhaharaahu wa ra'saahu nabbi ng'alaja n'omutwe omutwe nga gumuluma ebbugumu nga lingi aisha allah asima ku ye amuyisaako ekiwero nabbi awuliyo omusujja mungi nabbi najjanga kakkana najjanga kakkana obudde nga busaasaana nabbi n'ava mulamunsi wayise emyaka 14 wayise emyaka 14 n'egigwamu nga nabbi ali mutaka yafa ng'alina emyaka 63 amaze mu ttaka emyaka 14 n'egigwamu olifa ng'olina emyaka 6 nga mu ttaka omaleyo emyaka 25 lambula ku ntaana ogonde ku mutima nabbi natugamba ensonga eyokubiri watadmau laina ojja kukulukusa ku maziga kyekyokubiri okulambula entaana
kijja kuyambako ekisooka okyagonda omutima entanga eyo gyetegereze gitunuulire bulungi olabe nti nnyinimu ali mu mbeera ki ojja kulukusa ku maziga waziika taata emyaka egiyise ekyatwala taata naawe kikulaba naawe kikulaba okufa kuyina ebintu mukaaga ebyakwogerwako nga byonna nga biturumya wabula musajja ng'akwogerako yagamba nti safaron majuhulun waqt al intiqal fihi okufa kulina ebintu mukaaga ebiturumya kubwo naye yagamba nti ekimu ku byo lwe lugendo nga teryamanyiiki nawa naye ng'ajja kugenda nange simanyi bbanga lyesigaza nange simanyi era bwe nnaavaano insha allah simanyi oba nnaabisirya bwe nnaabanga nzibiriza simanyi oba nnaakeesa kubanga omusajja okunyivu bwati bwayogerete mu qur'aani mu ssuula eyo ey'okuna annisa aya 7-8 gwe gyetegereze ng'okka wansi allah atugambye atya ainama takunu wonna gwe munaabeeranga yudirikukomal mauti walaw kuntum fi buruji mushajjada leero buli kyenkyanga wazimba omuzimo nga mutumivu nga yegwasinga okumwa mu nsi yonna wabuli kyenkyanga allah mutumiza bajja kutwala bajja kutwala lwaki qur'aani yatuwadde ensonga lwaki ojjava mu bulamu bw'ensi gisangebwa mu qur'aani mu suula eyo ey'okusatu ali imran aya 15 allah atugamba atya wama kaana nafsin an tamuta illa biidhnillah teri muntu agenda kufa illa biidhnillah wabula allah yaba asazeewo yaba amutumiza ensonga eyokubiri kitaba muajjala anti ennaku zamwezi ezamuwandiikibwako ziba zizyose olina ezizo nange ndina ezange weerabanga akyayina ebbanga eddene maaso amazima gali nti ekiro kya leero olabika toliiwo nange ndabika sisiriwo bwotyo bw'olisimbula ng'ova ewaka ng'olowooza nti ojja kudda ala laka khuruju la auda badaha olina olufuluma lw'ogenda okuva ewaka nga bajja kukuza ng'oli mufu bwotyo ku mmande y'enkya insha allah bw'ogenda okusimbula ng'ogenze ku mulimu ojja kyateekateeka ekyokulya owoomerwa nnyo emmere matooke n'enkoke subhanallah nga okusinziira ku allah eyo emmere yafumbiddwa nga toliiko bali ku kalbi naai emmere eyanyirimu eyiwe abakungubazi banange twetereze fenna man kharaja minna la yadiy afuruma tadda edduwa gy'osoma ng'ogenda kwebaka naawe ogimanyi edduwa esomwa ng'ogenda kwebaka ogimanyi bisimika allahumma ai allah nkwogeddeko amuutu wa ahya ai allah ŋŋenda kufa okufa kwange kuli mu mikono gyo wa ahya ai allah nja kudda engulu ai allah nga nziza engulu bibyo ne bw'obanga ogenda kwebaka edduwa eraga nti okwebaka n'okufa baluganda era qur'aani mu ssuula eyo ey'3:9 azzumar allah atulaze nti lumu ojja kgenda weebake olidde engulu ng'oli mu ntaana tojja kutangulu kyetegeeza kubanga edduwa ng'ogenda kwebaka ngikusomedde ate edduwa gy'osoma ng'ozuukuse ogamba otya alhamdulillahi lazi otandika nga allah omutendereza nga allah omutenda ahyaana oyo atuwadde obulamu baada ma amaatana ai allah tukkiriza nti obadde otuzze ng'okkiriza nti mukwebakaako obadde mufu buli kyenkyanga allah alagidde weebaka otulo otusembayo nga terikuzibuka omugaso ogw'okusatu yatugamba nti
وتذكر الآخرة بولامبرين كانا تكويان باكو أكتوكيان تبوتشاب تشا إن كمري نوبي توس تكويان تبوتشاب كمري إن كسيسات أوكسوكا يرق القلب تكيان دا كوغون زوم تشيما إتشوكوبي وتدمع العين ojja kukurukusa ku zige ettuufu oli ku ntaana ya maama oli ku ntaana ya taata twamuziika emyaka abiri egiyise taata taddanga ekikuyisa mulekwa olwaleero taata taddanga ekyatwala taata kikyaliwo insha allah nawe kijja kukoma okurukusa ezzige ettuufu ezzige ettuufu mu Qur'an mu ssuula ya abiri mu ebbiri aya namukaga insha allah gwesomaawo olabe ekiriwo ezzige ettuufu liva ku mutima teriva mu maaso liva ku mutima omutima gwe gukaaba nga innaha la tama al absar walakin tama al qulub lati fi sudur omutima gukaabeko nga bwe kiri nti omutima gugonze gukaabeko gugambe nti ennafisi ennafu allah mujoze ekimala amazima gali nti allah omujoze ekimala allah yagaana kasaa allah yagaana omuntu yenna okusala enviiri ezitenkanankana yagaana ekimemeya naye mu saaluuni wabaddeyo ejjo subhanallah wasaze enviiri makati weziri wali tewali wano weziri wali tewali ebyo byonna insha allah bw'olituuka mu ntaana olijjukira omusajja eyali mu gaalubindi ng'ali mu kooti lwali lwa sande sawa zaali mukaaga ataano mu mukaaga nga gambe bigambo ebyo nze addaitu wanasahtu wabalagtu nze ntuukiriza era mbagambi era aya njijja mu Qur'an gye nasomye nga ntandika فستذكرون ما أقول لكم مجكل جكلا جنا دين بقام الوالي نفسي نزل زكا نقول أن بدوا أي بقام هذا سين زل زكا ويكيونا بدي مرانغا بدي كوغامبا ويكينا بكو تيبي كوريديو مزيكتي يو وانغاليا بغامبا يموت الله يا غامبا نبي يا غامبا بل أبيتا وعسيتا وجيما وغانا بري تشانغا الله تميزا نيني نسي ريكي نباس سمدوني قرآن سورة جنسان يايو يسورة أتانا مقابلة الواقعة بقو آية Eita siri chana musatu ngoka wansi wegero sama Allah atani kanga abuza chibuza ngatagara ansa yagamba cha falawla idha barakatu bil qul yabuza Allah ayna muhala asik bayru dawa ogayzo kubanga bavayo bakutasi mukatera nga mukutya mudoko yomoyo anyana kutasanga Allah kutuliza gwemuliyayo ejje lye wassaawo nga allah bw'aliba ng'akutumizza lijja kukuyamba bw'atyo taata bw'afa nga tumulaba bw'atyo maama bw'afa nga tumulaba abantu bamiteeko mukaaga musanvu ze banfiiridde mu ngalo nga mbalaba nga sirina kyakukola kati mutaasa ntya nze naakutaasa ntya ng'ofudde oba ng'ofa naakutaasa ntya إلى الله يا جام آية دكم أنتم وأنتم حين تدرون الله جام باتا وأنتم موابلم حين يعن وقتئذ مكسراكم تنظرون تقولين فتباهون كتتولا فتقولين جيران ويسكا تنكوك ويسكا وبين بجفو وكوبي مكونو جزيدين وجزيدين زيكين كورانجي تشاماني كويزا نقص جيكو مكاموا kubanga oyiriza okumeketa olulimi netukuzikanga nga wakito kyenkola ngaekyama wanahnu aqrabu ilaihi minkum walakin la tubsirun allah tugambe mukaseera ako allah yekka yabaakulina noono gwe yatumye allah yabaakulina noono gwe yatumye abeerenga mulebeeta
kuba oli ku lulwo nange ndi ku lwange ekinnya kyo ekinnya kyange bwe kyambuza amaaso olaba nga tuli bangi naye amazima gali nti rihilatuka wa rihilati lugendo lwange lugendo lwo olina omuzenga laazabtaha okulemeddeko buli kyenkyanga allah kutumiza nga tasiru alaiha ng'okyaguliko ng'okutambuliddeko naye bwotyo bw'olifa n'omuzeeko teri ali kutaasa olw'ensonga nti kati ntandikirewa kati ntandikirewa ibuni baz rahima llahu taala عبد العزيز بن عبد الله بن باز رحمه الله تعالى او كما قال يا ايام القران قلت فاهمني يا يوم قال بامنا لا جنبه بن باز عبد الله تاسع عبد الله تاسع ابن باز شابا تمام لا يوجد في جامع من بابا مباريو يا كاتب الله رحمه سيما بريكا بيتا يا جيل أبواكو لا أخذنا جدها يا نبتة قوات من كونو نيمز وا أورين سونغا تجمع تيابفول إبرباس تكاف وجد وبر أريا تون توما نعكورا غانتي أو يكورو نعكلي كوان يا جمع تيرا أبواكو كقوات من كونو نيا جمع القابض لا يرى والمقبوضة لا ترى مريكين التابان تبقى بطوالا tera wako ne kuno moyo okutwalibwa tegula wako kati nako tasanja ngoba bora bwesi nore cho muzika kuganga ofisanga wakati dola mura kutana chokora shiriki ngogeze yo esonge nkuru kutala kutana esonge soka kuzirambulako olonye ofune kino emigaso gyekugabira esatu mugaso ogusooka ogonde ku mutima ekyokubiri okulukusa ezzige ettuufu ekyokusatu ojjukire nti enkomeero gyeri walidhalika tattahidu wa tatabiru olonye obeere ngaofuna ekyengera ekyokwebuulirira weddeko obeere ngaokyusa kweneeyisa lambula entaano ofune ekyemigaso ekyokubiri osabire ku bantu abo barambureko obasabireko oveeyo ogende tokora kyonna tokora kyonna olw'ensonga nti bonna akola ebirala bonna abasaba obusiraamu obukoseza ogenze mu shiriki bonna eraguza ogenze mu shiriki wa innama balambureko basabireko vaayo otambule ogende bonna anyweza ibaada eyo tojja kusigala kyekimu amaanyi g'olina weerabanga lwazi naye genda olambule ku ntaana z'abantu ojja kukakasa tuziise ejazi bwe genda enkoowe oyite kitiibwa yogera kitiibwa baveeyo yogera kitiibwa kya muntu baveeyo ogende kololo yogera kitiibwa baveeyo olw'ensonga tuziise ebitiibwa tuziise qur'ani tuziise abatya allah tuziise basheekhe n'abayizi baabwe mugenda kuziika nze nange bwe ndibangawenye inshaallah nange neziika kubwe fenna lyettaka weerowozeeko nange neerowozeeko naye man kharaja yenna alifuruma lan yarjia tagenda kulda tagenda kulda nebigambo byebagambira inshaallah taala mugenzeze inshaallah katonde mabadde katamulube katyo mpuzikanga bakukiriza banangesekyemu eyeyaferereka ekikibakako bino bye mbagambye zisi yange yensonga lwaki obedda njogera nga mbalaga wembijja bigambo bya allah nga nabbi yabitusomesa naye nga bituufu nnyo era mbirikiriza era kyekiriisa omusiraamu oba omukkiriza naawe gwembigambye bikkirize onaabibikiriza otya enneeyisa ekyokeko enneeyisa ekyokeko ejjoogo nefujjo n'okujooga allah kuyitiridde wabula qur'an essuula ey'omunaana era kyebisembyayo mu aya ey'okubiri anfal allah agamba atya innama almuminuun abayitibwa abayizi abakkiriza abannamaddala allazi beebonga ida dukira llah okukyenkyanga onaakutta omuzindaalo ng'abagamba nti allah yagamba wajiratalooho obalengeranga emitima gikitere erinnya allah si lya bulijjo
Erinya Allah siri ya chitonde ya mutonzi. Bagambye nti Allah ya gamba. Bagambye nti nabi ya gamba. Wacho sikatiranga baku gamba. Na ye oritegera Allah yani. Orwalero labanga Allah tariho. Na ye orunaku Allah wana kutumya. Na gamba nti bamunde etere. Na ye mkumunde etera. Bamunde ere musanda satu. Mumunaze mumuzinge. Sanda satu mumunde etere. Ojakutegera Allah yani sabab Allah atuwe okutegera nga tukyalina balala mbeera nziza okumpuliriza sabab Allah tusaasizire byonna wajazakumullah khairan walhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Glory be to Allah, the most gracious, the most merciful. May peace and blessings be raised upon our beloved Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. My name is Amida Zamunyo in primary 4 class with my partner Nafzale Amina in primary 5 class. Once again, it's Salva Islamic Day and Boarding Primary School located at Impiji Bazaar of Masaka Road. Salva offers both secular and theological studies for nursery and primary section, alongside Quran memorization for all levels. We are here to inform you and invite you on our first graduation ceremony for the Quran memorization students, which is to be held on 26th November 2022 at our school. We shall also expose a number of entertainment items to make the day colorful. It is the very day we shall have the top class graduation as well as ending term 3, inshallah. We pray to the Almighty Allah to protect our beloved director, Sheikh Salim Bosa, teachers and parents, dear parents and all well-wishers of Salfa Islamic Day and Boarding Primary School. Come and witness an Islamic function. Eats and drinks are sponsored by the director. We are waiting for you. May Allah provide for you all. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salfa Islamic Day and Boarding Primary School.